Ate mwatu abazungu ngabachate kanati kujeno yoweri tibwabura Museveni. Ebi pia ebi zuse ebi mkubiale teda omukuru ono okumule mesa amafuta nobu kambu yenga yibo yavudde yonabo. Birimu okubante aina military cooperation nensi ekulemberwa omukulembeze achasinzo okubo wetabu manyidwa nga North Korea. Ate chovola bantine jeno tibwabura mwatu yagenze na sumulula. Naddamu abazungu mu bukambo bw'ekitalo n'abalagira ddala nti tebalina kye bayinza mukola. Kuprogen Media ate mwatumba nyingiddewo okubanga nkuwa updates nga bulijjo buli luvannyuma lwa ssaawa emu tuteekayo eggulire. Nagamba mwatu osookanga n'olikinga video ebisigadde n'owulira olwo n'okommentinga endowooza yo ku mukutu guba gwa Progen Media. Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, mwebali kubanga te kumukutu kwe muli. Ensonga ziba za mawulire. Omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni mukuvayo mbukambwe obwe chitalo olunaku olwegulo na alumba abazungu na abayita abato mu nsonga ezimu obendala na abalagira nti tebalina kye bayinza kola ku ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti lino ddwaniro kyamu gye bali yenga ye jeno omuyekera tebalina kye bamugamba. Omwatu buli omu yabadde yeebuuza ebigambo bino tibwabura byayogera nga bizito nga binene nnyo. Kubana abazungu abali ndimula omukulu Osama bin Laden kuotadde n'abakulu nga Saddam Hussein abasajja abali ab'omutawana omwerere. So mu mbeera eyo buli omu adde yeebuuza lwaki omukulu tibwabura. Ebigambo bino abyogeza maanyi n'obusungu ate n'obusunguyira. Kumbe mwatu omukulu ono emabega we ayinayo omusajja emmekete omusajja ow'omutawana omwerere mu nsi yonna. Omusajja Amerika gwesinga okutya naye ng'ate Amerika teyina gwetya just ereka muleke ye mukulu amanyiddwa nga erinnya lino ly'abakoreya nnyo oyo muzeeyi oyo omusajja oyo omukulu oyo ndowooza ffenna tumulabako awo ffenna tumumanyi mukulembeze wa North Korea ate mwatu ali mabega wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni.